nnyo abiyankuletedde mu nsiko y'ebyemizannyo olw'ensonga nti tuyingira weekend emmotoka z'empaka ziri tuli mu kulya nfuufu wali abo nti abaliyo ambaddewo kaawo nga enfuufu enfuuse enfuufu wali namataba enfuufu enfuuse enfuufu era wemaliriza wano nzirayo kubanga tekinaggwa akulabika nikwetyo embeera ekyagendera ddala mu maaso enfuufu yo enfuuse enfuufu buli kimu okulabika nikwe tekitambula maliraadi sana ekyokubiri Aliji yegwanga Uganda nayo egenda kwabika nkwetu damu lunaku lwalero necha sakuno lunaku lwa baraza jiri tugenda kwabika nkwetu tubiraba butunavao tulinayo aliji emukono ya FPP division ya Samido lunaku lwegulo tugenda jitunula muko bani abawangu deba nibe bawangu de butunavao tugende bweru wegwanga asubwo kwabika nkwetu tudaba kiche kiriyo asubwo katujikwasaganya wano wali nayenga abanafe abadivine beti akasira aka divine bakutegeza abanafe abadivine distillers bageza ko kutegeza ako anti bakola akasira aka divine de aketa nile nyo kafune kanywe usiweko kabika beti okwasa ganyikiza omubiri gwa bulungi nyo nyo nyine dala nga boyinzo kabika beti okitegera era bakugamba anti kafune mu awali ebitundwa abatunda ebyokunywa byonna abantu bikenti betyo bakakutuusaako omukyala naddala gwayonsa buno akafuna ojagamba nti bannange kabalaasi bulijjo bino byaŋŋamba ebyo nga bikola byaddala kulabika nti buli kimu kitambula bulungi nnyo kale abannaffe abakasawo cosmetics bakugamba nti gendayo ofune ebyokwewunda byonna buli kimu kisobola okabika nti kikutambulira maliraadi sana kisobola okabika nti embeera ekutambulira bulungi nnyini ddala omukyala omwami agenda sobola okabika nti ofuna ebyokwewunda nga bwe kyetaagisa kale kantandikireko FPP division eya Mukono district ng'emipiira egyasobodde okabika nti gibeerayo olunaku lweggulo njagala kutegeezaako ati ttiimu ya Kyetume United bwetyo yasobodde okuwangula ttiimu ya bwetyo Ntenjeru eggoozi zabadde bbiri ku nziwo okulabika nti embeera bwetyo bwe yatambudde omupiira guno gwabadde wali ku Hilton bwetyo Kyetume ttiimu ya Kyetume eno yasobodde okuwangula omupiira oggoozi zabadde bbiri ku nziwo bwetyo yasobodde okabika nti kitambula ate ttiimu ya Nantabulirwa wa FC yakoze amaliriro ga 0-0 ne ttiimu ya Band of Brothers atimu ya Band of Brothers eno njagala kutegeezaako ati bwetyo ye ttiimu eyeyawula ku ttiimu ya Nabuti United abwati ne basobola okabika nti bwetyo bakolawo ttiimu eyaabwe era nga basambira wali abwati eŋŋandu asobola agenze Nantabulirwa bwetyo omupiira ogwasobodde okuzikira 0-0 ate nga bannaffe abapolisan bakutte ttiimu ya Air Force ne bagikuba eggoozi abadde 3-0 bwetyo ttiimu ya polisan bwetyo nesobola okabika nti bwetyo ya wangu do mpira ogwo ate nga Nantabulirwa 1 yalumbye nakapinyi mu makagayo ne mukira yegoli zabadde nnya nabadde wano ne kutegeezaako ati ttiimu ya nakapinyi egenda kugwa mu kawunye egenda kuyitira mu kkubo ly'omulaalo era yayitidde mu kkubo ly'omulaalo okukakana bwatyo nga bagikubye bwatyo emboko kabina bagigalamiza zabadde nnya bwatyo kuzio kitegeeza nti ttiimu ya Nantabulirwa 1 eba egenze ku kimeza waggulu omupiira gwa Setamira ko ne Naguru nga bwe nakutegeezezaako nti tegugenda kubaayo era tegwabaddeyo olw'ensonga nti ttiimu ya Naguru bwatyo Police Academy teyasobodde okabika nti bwetyo egenda okusamba omupiira ogwo olw'ensonga nti abaana abo tebaliiwo okulabika nti bagenda okusamba omupiira so abotunulako ku kimeeza nga bwe kiyimiridde njagala kutegeezaako ate nabadde nkunyonnyola olunaku lweggulo kiri ekimeeza gyoyinza okuyita group A akatonga ekyagikulembedde mpira 12 points ziri 22 ewanguddeko empiira 6 bagikubyemu emipiira 2 drawings empiira giri 4 bannaffe abamanyiddwa nga Atletico Junior naye mpa ekyokubiri nabo points 22 kibawulago ttiimu ya Katoge na goozi 10 ate nga bannaffe aba Atletico Junior balina goozi ziri 8 bano bonna abava mu ggombolola emu eya kato eya ya bannaffe amanyiddwa nga ab'ennama era nga omuluka gwe gumu ogwa Katogo bwetyo bava mu muluka gwe Katogo okulabika nti bwetyo embeera bwetyo betambula bannaffe abakatwe Bukerere abo bwetyo balina points ziri 21 bakasama empiira 12 bawanguddeko empiira 6 basobodde okulabika nti bwetyo baluzingamu empiira 3 ba drawings empiira 3 abwekyo asobodde okulabika nti kitambula Nakifuma United bwetyo ngena points ziri 20 ate nga points 20 ezo yasobodde okulabika nti bwetyo zikunganya empiira 12 bwetyo mu kifo kyayo ekyokuna
ena wangu deke mpira mukage koza maliga mirundi ebiri asubira okwebeka betu bajikuba mu mpira juwerera dala ena natenga banafe abamanyi ndwanga abana masumbi abati Red Stars beti points 19 basubira kuwangula ko mpira juwerera dala beti mukaga abakoze mu maliga mpira gumu atenga basubira kuba mpira juwerera dala mpira etan abakateba goze ziwerera dala 18 babatebiyemo egozi abati ziwerera dala abakateba 19 baratebiyemo 13 basigazawe golo 9 abana famanyi ndwanga aba Rivers balina points nabo 19 abote okwaka ndibetu bazikunganya mpola mpola bawangu deke mpira ne 5 basobodo kola maliga mirundi 5 atenga baba kubiyemo mpira ejiwera dala 3 ku mpira 12 jibasobodo okwaka ndibetu bazanya okay abati banafe abakasawo Bayern bwetu bali na points ziri 17 mpira 12 abasobodo kuwangula ko mpira jiri 5 ba drawings mpira 2 bakubidwa mpira ejiwera dala abwatyo 5 kwano gwange gwe atulaba ku Adonai TV asa Saint Charles bwetu yirimu fecho nana mpira 12 points 15 atenga banafa manyidwanga aba chikandwa a points zili 15 abu mchofu cho mwenda mpeche 10 mlimo timu ya Kabembe abwati osibodo kwa bigatwe tekunganya points 14 atenga banafa bana kanyonyi bali na points zili 12 abanafa ba mpoma pole active abano bali active mu bigambo anayikirabika okubera active ku kisawe chaga chichakarubye pole active wetu ena points ziwera dala 5 mipira 12 bawangu deyo mpira nogumu bakoze amaliga mirundi 3 mipira jiwera dala 9 mie babacheza vocha okabika bwetu bachitambula naye nga mpira jasambidwe gulonga bwemtegezeza wali a group yabwe nayo yasobada okabika bwetu echuka muko kwatu agenzo kujanga banafa banna ntabulirwa FC lebakulembedde ekibinje ekyo nayo oluvanya lokola amalili abasobada okabika bwetu bawangu bakirira mifecho kubiri eranga banafa banna ntabulirwa wano sports club apatiyo yasubido kuwangula mpira gwawe agoze badde 4-0 bakubatimiana kapinyinga bwenkutegezeza ko kukakananga bagenze ku points zili 27 ababadde ku points 24 abasinga points 5 alaza zabadde point yemu ngabana fraba timu ya natabuliwa FC bali points 25 okukakananga bawangudde aso abatabana natabuliwa ne bakola amaliri ya 0-0 ne Band of Brothers bagenze okukakananga bali genze ku points 26 atenga banafa bana tabulirwa wano sports club ngabagenze ku points zili 27 kitegeza nti ababa bagenze waguru wechimeza atenga banafe abamanyidwa nga abasetamira ko nabasobola kubika ndibetu bagenze mu pecho ku points zili 20 abwetyo mu 5 okusoboka kubika ndibetu okuba ku pecho soka paka ku pecho ku 3 balobo batunulira game ekibinja kino nyizo gamba nti kiri competitive nacho ngabola bakiri nti nacho kiri competitive okubira dala kwa soka apaka kuukuna basingagana ko point emu ne bano okubira dala kwa soka paka kuukuna a point emu yebaula kwaba oli alina point 27 abiri mukaga abiri mutano abiri munya abasobola okweyawula bwe batyo bano ne magenda point abiri mu abiri mu biri abiri mu biri abiri mu emu abiri nebasobola okweyawulirawo so point emu abwete yawula abali mu kulabika ntwete bali mu qualification wali mutendera oguddako oba oyinza okuyita promotion stage abwete timu ezo ziri mu promotion stage ya bwete kiri apole sani bwete mu pecho kuna points ziri 20 mu group ba atenga bati mu cho kutano mulimo timu ya Police aka United Abukasa United abwete nayo ena points ziri 19 ne Band of Brothers points 19 Crest FC bwete points 14 atenga banape abamanyidwa nga abachetu me United points ziri 14 nabo timu ya Air Force points 13 mu cho 9 atenga banafa banna guru mu pecho 10 points ziri 9 mpira 10 na gumu ne Crest akasamba mpira 10 gumu atenga banape aba nyenje abwetu balina points zimukaga mu pecho 11 ne timu ya Nakapinyi Vitaro points ziri 4 mu kifo eche 10 ne ababiri wangu deko mpira 0 akoze amaliga mirundi ena bwete ne bamutula emipire juwera dala bwetyo nala munafo ya manyidwa ekitegeza nti enjawulo eri kwasembye mu group ba nti yali nayo win okiraba alinayo win yemu akoza amaliri ga mirundi ebiri ona alina amaliri ga mirundi ena bamwotali nayo win iyo na bamwocheze mpira munana oli bamwocheze imu mpira muenda
kwa olalina points 5 olalina points 4 ekitegeza anti bonna bonna abasembye abali nengeri gye babalansinze mu eryato lyabwawo so iye mukumbera ngabwe sobodo kapitalimetio etambula kale abyebyo ebigendo kapitalimetio biberayo mpola mpola mukwano gwaffe gwe atulaba kwa Adonai TV kapitalimetio buli kimu ngabwe kitambula mpola mpola so tugenda kulaba anti bwetyo tweyongerayo ko angezeko bwetyo muligi yegwanga Uganda eriye emipiira egigenda okulabika nti bwetyo gisambibwa olunaku lwaleero tugenda kulaba ttiimu ya Onduparaka nga bwetyo ekyaziza ttiimu ya Lwahid ttiimu ya Lwahid bugitunula muku anti bwetyo ebadde erina performance ennungi ennaku zino obaoliawo okugezaako okuwaawaanya esobola okulabika nti bwetyo emalira mu bifo ebine ebisooka olwakuba nti kati mu kaseera kano eri mu kifo ky'okutaano akuba bwetunuulira nti ekimeeza kikulembeddwa abanaffe abamanyiddwa ng'aba ttiimu ya Vipers points ziri nkaaga bwetyo munya ate nga banaffe ziri nkaaga mu musanvu banaffe aba ttiimu ya aba KCCM mu kifo ky'okubiri points 53 ate bwetunuula mukaawo n'oddaawo ku ttiimu ya URA ttiimu ya Bulwawo ne bayingidamu awo onoleta ttiimu ya Aluahi onoleta ttiimu ya Express yawo abali abwe batyo mugoteko nabo bali abali n'engeri gye baluwanamu okulabika nti bwetyo bakola ki bafuna baluwanira ebifo kubaba otunulamu konti ttiimu ya Vipers olwedde yawangula ekikopo mutendesi amanyiddwa nga Robert Arviero abwati ekikopo yakitwala dda bwemutunuulira akyalino ku kikopo kya Uganda Cup nga banakutegeezaako wano olunaku lweggulo ate bwetyo bagenda kulabika nti bwetyo bazannya ne ttiimu emanyiddwa nga eyambalala City ttiimu ya Mbalala City yesembye ku kibinja kya Sisla Time Uganda Premier League rather mu kifo kya 15 eddiridde tolo atusembye naye tayimiridde bulungi bw'olabira ddala nti obaoliawo ttiimu ya Vipers ekikopo kino yakitwala dda so ndowoozaamuku nti omupiira ogwa ttiimu ya Onduparaka ne ttiimu ya Lwahiro ttiimu ya Lwahiro okujjako kyeyagala kusekiwalingo oba kugenda mu bifo ebina ebisooka obaoliawo naye oyinza okutunulamuku nti terina nnyo bigendererwa by'amaanyi nga bw'onoolaba ttiimu y'Onduparaka ttiimu y'Onduparaka ebadde yakagwa mu kawunye muka ttiimu ya Vipers nti kaba mukutte awaka era ne bamukubira weggozi abadde bbiri bwetyo ku zero mu kaseera kano era agenda kuzannya ne ttiimu ya Lwahi era awaka wali mu Light Green Stadium oyinza okugamba muko nti this is Arua Affairs akuba bonna bava mu district y'emu basambe kinnya na mpindi okuba wali ku ttiimu ya Arua okugenda ku ttiimu ya Onduparaka akuba Onduparaka asambira wali ku Green Light Stadium oli asambira wali ku Lufula bwetyo stadium so bali kumpi na kumpi oyinza okulogozaamu kunti eno Arua Affairs bagenda kwesootinga gyoyinza okuyita West Nile Derby bagenda kwesootinga ani asobola okulabika nti bwetyo at least awa yeetika olunaku olwaleero naye bw'otunulamu nti bano abalenzi nga baleku bonna bonna abo balaba ati bali mu ngeri y'okulabika nti bwetyo bali mu mbeera yaabwe y'okuwangula omupiira okusobola okulabika nti bwetyo at least bakola ki bamalira mu bifo ebina ebisooka naye ne ttiimu y'Onduparaka eyagala kulabika nti bwetyo at least naye esemberako kuba emabegaawo ebadde etubidde ng'eri mu relegation zone erwana egenda ku mu relegation n'evaayo egendayo n'evaayo naye kati bw'otunula mu kaseera kano nti eri ku ki ekyokugamba nti at least kasobola okulabika nti bwetyo oba tugenda mu bifo ebitaano ebisooka okusobola okulabika nti bwetyo at least bamalira mu kifo ekyo akuba bw'olaba emipiira asigaddeyo emipiira giri emipiira esatu abasinga gye basigazzaayo okujjako ttiimu y'Onduparaka nti mpiira ena so ndowoozaamuko nti bwekyo bwekitambula mpola mpola kale omupiira omulala gwe tugenda okulaba gwe mupiira gwa ttiimu ya Toro United ng'esamba ne ttiimu ya Gaddafi ttiimu ya Gaddafi bw'ogitunulamuku nti nayo eri mu kulwana okulabika nti at least tekkirira wali mu gundi mu relegation kuba erinayo ekyalinayo Derby ng'esamba ne ttiimu ya Busoga United ttiimu ya Busoga United osamba olunaku olw'enkya so ndowoozaamuku nti ebimu ku bibalina okulabika nti bwetyo batunuulira omupiira ogw'olunaku olwaleero bagwetaaga kuba ttiimu ya Toro United wakuba ttiimu ya Toro United eri so fane erina engeri gy'egenda nga yezinga ku bantu kuba bw'otunulamu ate kyalina kyezza alina points 10 ate kyalina kyezza
Nebwe gobo mpiro gonda kuruwale rote subula kwa mkani kwetio atiliski sigala muliji yo ya genda da ya sibula ya chivamu ya chivamu sondo uza muku atu mpiro gwase mba yonga bagenze waliye buhinga atimi ya Tolo United ya subula kula maliga gali gagole emu kwemu ngekola netimu manjidu anga ya Gaddafi ando uza muku mulundi guno timu ya Gaddafi ya kula mkani kwetio atiliski tekiri za kujiko ze sanso vijibaji kwa ze sakuruli ya gara kwa mkani kwetio wangulo mpiro gonda kuruwale kupa ene slight mistake jekola yinzo kuka kanange kiri egenze mu relegation zone oba egenze mu baluwanire ebifo ebyokusigala mu ligi so ndowooza mu kodi timu ya Gaddafi ejja kusobola okukabika libetio at least omupiira ogwerwana nnyo okwasobola okukabika libetio esigala mu ligi so ndowooza muko anti byebimu ku bintu bye bagenda okulabika libetio batunuulira omupiira omulala nyagiriyo olunaku olw'enkya gwe mupiira gwa timu ya Express ne timu ya Bull ogwo mupiira guliko okulya n'okombesa wa omutendesi wa timu ya Express nga Odok andoza muko James Odoch asako ni musajja mukuru amanyidwa nga Alexis Sabi Musongola nabaje kusobuka bika ndibwe tubateka o performance kubanga Alexis Sabi Musongola ebimu kubyayagala akokusobuka bika ndibwe at least agenda oba alimi asigala mu bifo ebina ebisuka oba oli awo nokulwana okugenda okulwanyisa apne ekifo kya team ya KCCA akokusobuka bika ndibwe tu at least asamba Confederation Cup kubabo olaba anti oboli awa inza no kwabika ndibwetu asobola no kugenda ku kuchikopo chike cha Uganda Cup kubanga nacho ayagala okuchika kuba bolaba anti singa amalira mutufe cho kubiri oba singa wangule chikopo cha Uganda Cup asobola kwabika ndibwetu agenda mupaka za Cup Confederation Cup okusamba preliminaries oboli awo no kugenda okusamba okugenda mu bibinja asobola kwabika ndibwetu asamba kulukalu lwa Africa juandise Europa ya Africa asondo woza mukonti ya mutendesi Alexis abiri musungulo mpiro gonna kolalero agenda kugenda munga amanyi kubachi manyi bulungi nti alino kusamba timu ya Buma walimu mpakazi manyi ndwanga esa Uganda Cup asondo woza muku ati mpiro gonna ku Rwencha nagona guguliko kulia no kombe so one akwabo tunulira mukonti abalenzi benga ba nsimbe abalenzi ngaba balenzi babo bali kugundi scoring rate ehk kya waguru naye nga tetulaba nti timu yake Express abalenzi ngaba Eric Kambale tebakyateba bulungi obuli awo asondowooza muku nti byebimu ku ebyo akutimu ya Express ako ne timu emanyiddwa nga eya Bull Bidiko omupiira ogwo ogenda okubeera wali ewankulukuku okusoboka bika ndibwe kitambula bulungi omupiira omulala guli wakati wa timu ya Villa ngesamba ne timu ya Vipers omupiira ogwo timu ya Villa ne Vipers gugenda kubeera wali bwatyo Enjero Technical Center andowooza muku nti guna gw'omupiira ogwo timu ya Villa eri mu mbeera etali nnungi ate ng'egenda kusanga engeriko n'omwana bamaze okutwala ekikopo naye balinga abatannabana kutwala kikopo abatimu ya Vipers atimu ya Vipers bwegitunuulira nti eri ku fomu ey'ekika ekya waggulu anamukwano gwange bamuyita Rahim awagira timu ya Villa ku mulundi guno andowooza muku nti tanafuna ssanyu kuba twabadde mu mpaka za Big League nga wagira timu ya Kataka ne bajikuba yali ku timu ya Black Stars nga wagira timu ya Black Stars ne bajikuba mpira abatanisi nomu yeyereza nti ya wagira jebakuba asobo liyao looza mu konti mpira gwa Vipers ne timu ya Villa timu ya Villa ebadde eri nengeri jojojo ya mu timu ya Vipers naye ku mulundi guno nalabye first leg nti timu ya Villa ibasubudde okwabika ndi batu bajigema ndowooza muku nti ate ne winning rate ya timu ya Vipers bakyalina morale eyo okuwangula emipiira ndowooza muku nti muyinza omupiira ogwo guyinza okubaako okulya n'okombesa wani oba oliawo so ndowooza muku nti abalenzi abalina okulabika ndi betu besootinga okulabika ndi betu at least benganga timu ya Vipers omutendesi amanyiddwa nga Petros Kokras alina okusobola okulabika ndi betu at least ateekawo embeera eyinza okumulemesa okumukuba ennyingi oba okumukuba goolo ezisukka mu bbiri naye nze ogwo mupiira ndowooza nti timu ya Vipers bayinususenta mu bali ku fomu ya waggulu nnyo bamanzoki siza manzoki bali ku fomu y'ekika kya waggulu manzoki ayagala ngato ate agenda wali mu ggwanga ayagala kulaga abamwagala okumugula abwetyo okugenda wali mu ggwanga lye Rwanda bagala kumugula mitwalo 12 ajye ndowooza nti sente nnyingi nnyo okulabika ndi bwetyo timu ya Vipers ebeefunamu munnanyini Viper director Alores Mulindwa bw'oba otunuddemuko nti omupiira bagwetaagira ddala nnyo nnyini ddala nnyo n'amaanyi omupiira omulala mupiira gwa timu ya Wakiso Giants singa tusamba timu ya polisi bwetyo eri mu kulwana okulabika ndi bwetyo tesalwako timu ya Wakiso Giants
enaku zino yefudde nnyo kisuule ye timu ya Wakiso Giants enaku zino yefudde nnyo kisuule oyinza okwekanga nga zaasudde omupiira ku timu ya police na kuba timu ya police ali bubi nnyo musajja watu ali bubi nnyo ali mu relegation zone oba oliawo ayagala asigale naye tebikyasoboka kubabwira nti wetyo alina kugoba mipiira gisigaddeyo kuba onoyagala osigalanga okyasigazayo timu ezizitowanga kizike ebigani atimu ya Wakiso Giants ngo mwegitwalidde akuba bwe kukuba omupiira ogololako olwaleero bosigazayo emipiira ebiri ajjuka ndowoozaamu ko nti banaffe abatimu ya poliisi abantu beetaaga kusabira bwetyo nalabye n'omukulu mu poliisi Kasingye eyalekulidde oba yategedde nti ttiimu eddayo aginoonyeza omuwogo anti baagambye omugaati tewali kati tulye muwogo aginoonyeza omuwogo munnange so kati byemimu ku ebyo attiimu ya URN ne ttiimu ya Slotiro Bright Stars ayaya guno guli wali abwatyo ebombo ttiimu ya URN ttiimu ya Bright Stars Slotiro andowoozaamu ko nti Slotiro Bright Stars yakamala okukuba omupiira ttiimu ya KCC eggoolo ebaddemu ku zero andowoozaamu ko nti nga ne ttiimu ya URA naye omupiira egwetaagira ddala kuba ekyetaaga ebifo ebisatu ebisooka oba okumalira mu ebina naye ttiimu ya URA eno oyinza ogamba nti oyinza okwewuunya nti siizo ezimu ku kiraabu ezabadde zitaddewo performance anaddala sizoni ewedde naye mu kaseera kano yadde nga terimu ekifo ekisuuka banna naye nga ekuumidde awo si wabi naye ndowoozaamuko nti omupiira gw'olunaku olwaleero nga yakyazizza abadde taperforminga bulungi awaka akuba twalabye nga bamukuba ttiimu ya Vipers yamukubira awaka 3-1 ndowoozaamuko nti ku mulundi guno ajja kulabika nti bwetyo yeerwanako ttiimu ya Bright Stars temukuba omupiira kale omupiira guliyo olunaku lwa Sande gwe tugenda osimbyayo mu mpaka za Uganda Premier League gwe mupiira ogumanyiddwa nga gwa ttiimu ya Mbalala City ne ttiimu ya UPDF nagwo gugenda kulabika nti bwetyo gubeerayo olunaku lujja kubeera lwa Sande ya olunaku lwa Sande saawa 10 omupiira ogwo oyinza otunulamuko nti ttiimu ya Mbalala City bwatyo eri mu kulwana nayo kulabika nti bwetyo eva mu relegation zone embeera yaayo si enungi eri awo so ndowoozaamuko nti byebimu ku byerina okulabika nti bwetyo at least erwana okulabika nti bwetyo eyitawo mpola kale ekirala kyengenda okwogerako ŋŋenda kwogera ku mpaka ezimanyiddwa nga ezaaki empaka ez'abakyala African Cup w'abakyala agenda okulabika nti bwetyo atandika ng'ennaku z'omwezi zijja kuba bwetyo lujja kuba lwa mukaaga ng'ennaku z'omwezi zijja kuba bbiri ogw'omusanvu 2022 paka nga 2023 ogw'omusanvu 2022 mpaka zino zigenda kubeera wali mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Morocco olowoozaamuko nti ttiimu eziwerera ddala 12 zigenda kwetabamu tugenda kulaba bannaffe abamanyiddwa nga aba ttiimu ya Nigeria mweri ttiimu ya Nigeria yekyasinze okuwangula empaka zino emirundi emingi yakagiwangula emirundi egiwerera ddala 10 nagumu ate era ye defending champion bwetyo agenda kulabika nti bwetyo abeeramu Morocco yakyazizza bwetyo mulimu eggwanga lya Uganda mulimu eggwanga lya Burundi mulimu eggwanga lya Zambia mulimu eggwanga lya Senegal saako neggwanga erimanyiddwa nga erya Togo Tunisia Burkina Faso Botswana Nigeria ne Cameroon saako neggwanga erimanyiddwa nga erya South Africa mpaka zino ez'omupiira gw'abaana abawala olowoozaamuko nti eggwanga likyasinze okutiisa gali amawanga abiri akuliko eggwanga erimanyiddwa nga erya South Africa akuliko neggwanga erimanyiddwa nga erya Nigeria saako eggwanga lya Uganda lyeggwanga eryokusatu mu mupiira gw'abakyala wano ku lukalu lwa Africa bagezaako okulabika nti bwetyo badominatinga akuba bwetunuliramu ko nti eggwanga lya Uganda lipafominga bulungi nnyo mu mupiira gw'abaana abawala bulungi nnyo nnyini ddala so ndowoozaamuko nti abawala nga baana ndiego abawala nga baspanasuna banakayenze bajja kulabika nti baalima bajja kulabika nti bazannyo oba bali presenting eggwanga lya Uganda bano bafauzia ikwa puti ba presenting eggwanga lya Uganda bulungi nnyo so ndowoozaamuko nti ng'ennaku z'omwezi zigenda kubeera 20 bwezi tyo mu 2 tunaaba tulabe bwetyo ani asitukidde mu ngule naye ng'ekibinja Uganda kyerimu ekibinja kya Uganda erimu kibinja A abati ekirimu eggwanga erimanyiddwa nga erya Morocco abategesi eggwanga lya Burkina Faso neggwanga erimanyiddwa nga erya Senegal saako neggwanga lya Uganda lyennyininyini be bali mu kibinja ekyo andowoozaamuko nti eggwanga lya Uganda ebimu ku byerina okulabika nti bwetyo lirwanako nnyo nnyini ddala kwe kulabika nti bwetyo lifuba nnyo okulabika nti bwetyo alikozesa empaka zino eza Sekapa
ezigendo kwa mikandi wetu zitaandika gwanga lya Uganda litegese abagenda kubera wali enjeru technical center ndowozamu konti bali nokula mikandi wetu bali bakozesa bulungi nyo kubana labyao gwanga nga Tanzania Rwanda Burundi agamu ku mawanga agasobodo kwa mikandi wetu gama gali gestalinze okusoboka kwa mikandi wetu at least abakola ki abeta bamu mpakezo so ndowozamu konti gwanga lya Uganda linokozesa mpaka zino okula mikandi wetu at least balikoze sanga elino kulabika ntubetu aliba yambako kulabika ntubete kena tekele mpaka ezimanyi ndwanga eza Africa so ye mukumbera ajenyinzu kulabika ntubetu ndowoza muko mukwano gwange kulabika ntubulikimo kitambula bulungi nnyini dala so ndowoza muko nti David Lutalo omutendesi amanyi ndwanga Lutalo alino kulabika ntubetu at least mpaka zino azikozesa akulabika ntubetu yete kera tekera mpaka zili ezimanyi ndwanga za Afcon wabana abawala wabachala agenda kupenda mugwanga elimanyidwa nga eliyamuloko kubabo tunula muko antikwetyo olwedde musakafa ya timu zi nga ziringa munana ezimaze okulabika ntikwetyo ziko farminga akubabo olaba muko nti nyinzo okulaba egwanga nga egwanga butunula muko egwanga Tanzania Burundi Tanzania Burundi atugenda kulaba egwanga lya Rwanda Zimbabwe South Sudan Ethiopia Djibouti ne Uganda mutegesi abagenda okulabika nti beti bakola ki babeerawo bulungi nnyini ddala ku mulundi guno tuyinza okutalaba ggwanga lya Kenya kuba ggwanga lya Kenya oboolyawo lirina ebizibu byalyo okulabika nti ati defending champion bwatyo balabika nti tebazanya basiwukamuko empisa okulaba ensonga nti bali bazanya empaka ezo final nga basamba ne gwanga limanyidwanga erya Tanzania kuba nzijukira bakuba gwanga lya Tanzania abwati goal zaali 2-0 mwaka gwa 2019 bano ne baba baninga okulabika nti betu tebazanya empaka ezo kusinzira ku mwogezi w'ekibiina ekyasekafa omukulu aba director of competition committee ya sekafa omukulu amanyidwanga Yusuf Mosi yategezeza nti gwanga lya Kenya ligenda kulabika nti kwetyo liberamu era ku mulundi guno gwe mulundi gwe tugenda okusooka okulaba nga bati eggwanga lya Kenya era nga eggwanga lya Kenya teririmu ekyokubiri nga tulaba eggwanga nga Rwanda asaako ne Burundi nga zizze mu mpaka zino omulundi ogw'omuddiringanwa nga zombi mweziringa zeetabiddwamu zombi kiraba so kibadde tekibeerangawo kwe ggwanga lya Burundi n'eggwanga lya Rwanda bonna ne bajja mu competition omulundi gumu so ndowoozaamu kuti ku luno kikoleddwa kusinziira ku confirmation ajja tufunayo musajja mukulu amanyiddwa nga Yusuf Mosi akulabika nti bwe atulaga nti empaka ezo zigenda kulabika nti bwetyo zibeerawo bulungi nnyini ddala akulabika nti bwetyo buli kimu bwe kitambula kale katulabika nti bwetyo empaka za oba omupiira gwa wano Uganda abatyo tubikomyawo tugende ko wali ebweru w'eggwanga ate bwe tunaaba tuvuddeyo ebweru w'eggwanga asobola okulabika nti bwetyo atulaba ekiddako naye nga emmotoka z'empaka abwetyo zikyagendera ddala mu maaso wali bwatyo emmotoka z'empaka zino zirimu abavuzi ba Africa ab'enjawulo ate nga tulina n'abavuzi aba wano Uganda tulina nga Bwete tulina balo na Disebuguzi tulinamu abalenzi nga Posiano Lwakataka wangu dene mpaka za Uganda kulabika nti bwetyo kikwalaganya za NRC so ndowoozaamu ku nti webunaazibira olunaku olwaleero tujja kuba tumaze okutegeera ani yaani eyeetiise saketi y'olunaku olwaleero kuba bwetunulamuko abantu bo bajjumbidde okulabika nti bajja okulaba empaka zino naye kyenyinza okulowoozaamu ku nti kirina okulabika nti bwetyo kikolebwa kwe kulabika nti bwetyo abamu ba complainings olw'essente zebazitaddeko kuba bwetunulamuku nti ziri ku ssente ziwera ddala 200,000 naye ekinsanyusiza kiri ekintu kimu anti abamu ku be twabadde tusuubira abanga ba Rupaleria basobodde okulabika nti bwetyo bajja ba Posiano Lwakataka abazi ba Arthur Brick bonna baze Arthur Brick Junior okulabika nti bwetyo ababeera mu mpaka zino so ndowoozaamu ku nti n'olunaku olw'enkya akuba olunaku olw'enkya zigenda kubeera wali mu majaani bwatyo erugazi mu bikajju ate tumale tugende era mu majaani ku lunaku olw'esande so ndowooza nti bwetunaavira kuba olunaku olw'omukaaga n'olw'esande tugenda kubeera mu saketi so olunaku olwaleero sprint
So ndo waza mukundi ubunatu kila kunako uwe sande katumazo kutegera ni championi wa Africa wa Palo Africa abwatyo lale ndo waza mukundi chenyezo okubagamba kiri ekintu kimu abayingidde mu motoka zino obala namwe ezita natuka abagenda ozira bolunako olwenkya amuno okulabika ndi wetu amwegendereza okulabika ndi wetu temusemberera motoka ezo kubanga amazima gali nti enfufu eba nyingi oyinza obutalaba kiki kijje kirala ba nya katika tugeze ezili wali ezili ezili mukuyindira wano ku muzuri Africa basi mbule moto kabiri biri asaketi ona ayambuka nono na ayambuka ani akola chi ani asoka so moto kezo lino zegendereze nyo kubo bulamu bwe kisingo kubo ekikuru soko ku mbo bulamu bwo angatonda sobola kulowoza ku kintu kyo kulabika ndi wetu nyumirwa na isingo soka no lowoza ku bulamu bwo ndowoza anti oja kusobola kulabika ndi wetu kuli chimuchi kutambulira chi achikutambulira bulungi so ndowoza mu koti bibi kulino okoleba ne banafa abelugazi aba mubikajjo ane mu majani so yimirira abantu womanyi nti at least emotoka ne bwebe vudde kubala atesobola kulabika ndi wetu kutusa ako buki obulabe na kiraba ko banonga empakezo zichali wano ku festino anti abantu abamu oli yagenda nali nnyo muti bwe yali nnyo muti emotoka neva ku lugudo okukakana ku track wetu bwe yavako anegenda netomera omuti negukutulamu ebitundu bibiri negukutuka abana abalala bali waggulu ku muti nga gyebalabirachi emotoka omuna avayo nagwa mu sepichi ya buto okukakananga afiridwa obulamu bwe so ndowoozaamu ko nti ebimu kubiri n'okulabika nti bintu bikolebwa naddala mu abalaba emotoka z'empaka kwe kusobola okulabika nti bwetu omanya obulamu bwaibwe buyimiridde ate olwo olowooze ku kintu ekirala ekiddako sebyo ebimu ku ebyo abyenyinza okulabika nti bwetu mbategeezaako abyetukuŋŋanyizaako okuva wano ewaffe e Uganda kankolemu katono nnyo bwe nti nsobole okulabika nti bwetu aŋŋendako wali ebweru w'eggwanga nze Kabalasi omulasi mbalasi atalina malasi wagasi alina kaasi omusitamio by'emizannyo olunaku olwaleero lunaku lwakutaano saawa zinaawera mwenda atujja kulabika nti bwetu atulaba ekiddako ate nga banaffe amanyiddwanga aba divine bwetu bakugamba nti bwetutanyira katera akamanyiddwanga aka divine adi e osobola okulabika nti bwetu kanywa ag'omwana kajja kulabika nti bwetu kazimba obwongo bwo akulabika nti byesoma obitegeera ate omukyala ayonsa kajja kulabika nti bwetu kakola bulungi nnyo nnyini ddala buli kimu kisobola okulabika nti bwetu kikutambulira maridadi sana banaffe amanyiddwanga aba Kasawo Cosmetics bakugamba ati genda yo osobola okulabika nti bwetu ofuna ebyokwewunda byonna omukyala agenda ofuna akaviiri akalungi omwami genda ofune spray oba perfume ennungi ate neza abakyala zonna bazirese abakyala n'abaami tebasosola bano agenda yo osobola okulabika nti bwetu ofuna ebintu ebisobola okulabika nti bwetu bikugendera ddala mu bulamu bwo n'osobola okulabika nti bwetu onyumira nze Kabalasi omulasi mbalasi atalina malasi wagasi alina kaasi musitamio by'emizannyo abantu osobola okulabika nti bwetu atuvaako ewakitunzi eggomba atukomewo kanzije Njulira Kasawo Cosmetics bakuletedde ebizigo ebyokwewunda ebyokwebyula byonna ebyabulikika saako obuviri bw'abakyala obw'omulembe ffe Kasawo Cosmetics tutunda ebizigo by'abakyala tutunda ebizigo by'abaami na buli kinnoomu yenna tumukolako ebyabaana eb'amasomero obuviiri bwonna bwonna obwa buli kika tetwaleese ebintu pulaisi yaffe ennungi tutunda buli kinnoomu tumwakamwakamu n'abasuubuzi bwonna nabwe tubakwasa bulungi basangibwe seeta ku Mukerwe na Mugongo Road okumanya ebisingawo kuba ku simu zino wa manga noti 75 3 82 83 83 oba noti 75 9 6 18 beba Kasawo Cosmetics eseta Haa, nyabu na nyini duka, mbaka sherao. Kako sebo. Sigambo bobo bufera, mbaka liyaka sherao mkachupa. Hei, kaka no. Sako, njagala kariyaka kore buwaba divine di. I ee ngebuli jobuli mwenja ulo aha kanoke kashira kenyini divine
D-E. Divine kashara karunji kawamu kakule baba Divine Beverages Limited. Kongira amabere mbachara bayunsa. Turu muanjala ngu kanywe de. Karimu proteins. Atenga kongira amazi mubiri. Kapaki ngu wabu unji mkachupa kaliko siro ya white. Umuje chigambo Divine. Aketaze kasange msupermarkets. Na maduka gono kweto role guanga. Ategua ya garo kusubula. Kume kusimwezo wa manga. Divine. D-E. Nitana walikuwa mtu kuangalia Italy ya kute timu manyidu anga ya Venezia kwetu nejikuwa kamulangu wa zavade bilikuemu kwetu ukulabika kwetu Italian Serie A ngeze kwa mpakezi manyidu anga za Europa Europa League kwetu semifinal njagala kutegeza kwa timu ya Frankfurt ya subodo kuangula pana faba timu ya West Ham goli ya bade emo kuziro timu ya Frankfurt nesubodo kukabika kwetu ya ICO kubanga mazima gali nti no mulundi ogwasoka ya wangu la timu emanyidwa nga ya West Ham bwetu baju gwali maliri nayo yaji wangu la 2-1 ya gwali 2-1 kati olunaku lweggulu ngera bayita mulenzi amanyidwa nga Bowe bwati oneko kanif bwetu basobodde okabika bwetu bate bagolo yabadde emu yoka timu ya Frankfurt bwetu nesobola kuyita ku mugate gwali gwabadde gwa golo 3-1 kitegeza anti yagenze ku final okusoma okabika bwetu ezanya anayenga to mulenzi amanyidwa nga kulesuwe bwetu yasobodde nokufuna mwe kibumba akusidi amanyidwa nga ya West Ham aso mpira bwetu yagwasobodde okabika bwetu kugwa semi final yokubiri timu ya Rangers yakoze comeback yabadde enunji okuzama omulanzi amanyidwa nga Travena abato Travena yasobodde okabika bwetu ateba golo yabadde emu no mulenzi amanyidwa nga Kamara nate bako golo emu okukakana nga timu ya na Rangers bwetu ekubiye timu ya banafa amanyidwa nga aba Leipzig bwetu goza abadde 3-1 omulenzi amanyidwa nga yabadde Christopher Nkuku yatebedde kungana na kugambye wanonti omulenzi oyo amanyidwa nga Christopher Nkuku timu ya Arsenal mwetaga naye omulenzi oyo alina engeri gy'ateebamu omupiira ennaku zino so singa omulenzi amanyidwa nga Red Strum tubwetu teyakakanye ku timu ya banafa amanyidwa nga aba Leipzig bwetu n'abakuba goolo namba 3 yabadde na mudakiika yabadde dakiika ya 8 singa kati bagenze nema extra boli yao singa mpira gwachu semo aso timu ya Rangers nesobola kuyita ku mugate gwa goal 3-2 bwetu yonge butu laba nafe abamanyidwa nga aba timu ya Rangers ya RB Leipzig rather Rangers nesobola kuyita bwetu egenda kuchi ku final so mtendesi amanyidwa nga Brendan Rodgers yasobola kuyita bwetu agenda ku final jendo woza anti final ajja kuba nyuvu nyo nyini dala okulabika bwetu buli kimu ngabo kyasobola okulabika bwetu kitambula kale omupiira omulala Europa Conference League bwetu njagala kutegeza ko timu ya final yako za mali ya gazi oziwo naye ngo mpira gwaso ka timu ya final yali gwangu de 3-2 kukakananga timu ya final bwetu na ye genze ku final ngesegena kusanga yo timu ya timu banafa manyidwa nga aba Roma final dia ise ku mugate gwa 3-2 ngeita ku timu ya Olympic Marseille agenda kusamba timu ya Roma Roma ya ise o yakubye timu ya Leicester City goal yabadde mu ku 0 neita ku mugate 2 emu ku gwa soka gwali emu emu ya ise ku mugate gwa 2 emu erango mulenzi amanyidwa nga Tom Abraham bwetu yefudde kirala wali ku timu ya Roma ali ku loan okuba mu timu amanyidwa nga ya Chelsea asoluza mu konti musajja mukulu amanyidwa nga Jose Mourinho Jose Mourinho ye mutendesi asose mu lukalo lwa Bulaya ye mutendesi asose okulabika kandi bwetyo akola echenja uro joinzo okuyukati kandi bwetyo ojiita record yataddewo record eyiye ya settingzewo record omutendesi ono Jose Mourinho okulabika kandi bwetyo ku lukalo lwa Bulaya lwonna asobodde okulabika kandi bwetyo atuuka ku final final za Champions League zo yazituuka kodda n'atuuka ne ku final ya Europa League nga tukakone timu ya Manchester United era nazi wangula
kakati nuna kule buru ya tuse kufaini ya Europa Conference League ne timu ya Roma agenda kusama ne timu ya final ajendo oza anti na mtende si Jose Mourinho ya seti nze ugundi na rekodi ye akwapo mlaba au Jose Mourinho siye mchiu mtugo gamba antiwa ya samba kumupira aa msajja watu mpira ya yigirira muyigirira yaguko na mukao yalina defender tiyagusa ama nakuku labika ndivyo asamba kuno mpira oguweza mpira esatu msajja watu nalabanga tajia bisobola nachivwamu natandika kukeranga ngalaba batendesi walimu gwanga lya Portugal ngagenda naswama nalaba batendeka batia chavamu nagenda natandika kulaba kutami baba bano ba Luis van Gaal apoyo tiyo batie batambuze ebintu byabwe kakananga atani sokutende kawo mpira msajja mkuru amanyidwanga Jose Mourinho aso msajja oyo natendeka ko kirabu nzenja ulo okulabika ndibetu omuli timu ya Chelsea omuli timu ya banafa amanyidwanga aba Manchester United amuli timu ya Real Madrid okulabika ndibetu obuli kimu akitambuza bulungi nyo amuli timu ya Roma iyo nyinyi jalimu okulabika ndibetu obuli kimu akitambuza bulungi nyo sondo uza mukonti omutendesi amanyidwanga Jose Mourinho abati okulabika ndibwe tubulikimu akikwasaganya musajja mukuru oyo Jose Mourinho manager mulungi nyo nadala ku chispira ache ekimanyidwanga ekyo kuzibira kube basi muveko aye Jose Mourinho mumanyi akuba kibayite basi Jose Mourinho musajja awereza dala emyaka 15 mwe giri 5 mwe na kubanzi jukira ya zalba 19 kaga mwe 3 ya kumi ruenda kaga mwesa tububala wala mwao jime mituwa emiaka nga wete juwela dala jiva jiejo atano mumu inda ya jiva jiejo katimane jiawali kutime manyidu anga ya Loma msa joyo asambako nga defender na asambako nga central midfielder kubati msa jiamukulu wa manyidu anga Jose Felix Mourinho dos Santos si so bechitu azali bawali mu kibuga ekimanyidwa nga Istanbul awali mu gwanga erimanyidwa nga Eriapotigu okulabika buli kimu akitambuza bulungi nyini ddala so ye mutende so ye amanyidwa nga Jose Felix Mourinho okulabika buli kimu akitambuza bulungi nyini ddala yaliko yafunako awadi nga ya Barclays Premier League ya nadifunako awadi yazifuna manager of the month FIFA World Cup kochi wabasajja nasoba okabika ndi bulikimu akitwalaganya kutunuliramu omusajja oyo amanyidwa nga Jose Mourinho yali 2015 abatyo emyaka egyo asoba okabika ndi bwetyo awangula ebikopo ebirabo ebyo ebyenjawulo yaliko ne bavuganya aba ne Didier Deschamps ya mia bwetyo embasi erabidde so ye mutendesi oyo amanyidwa nga Jose Mourinho De Santos Albino kale ekirala nache ngendo okulabika ndi bwetyo tunulako kwekulabika ndi emipiira egiriyo olunaku olwaleero olunaku olwaleero eriyo emipiira gyoyinza okulabika ndi bwetyo oyogerako mpola mpola nga tulabamu mpaka ezimanyiddwa nga eza Barclays tulina mu Serie A eriyo emipiira Spanish La Liga eriyo emipiira saako ne Germany eriyo omupiira mu gwanga lya Spain mu Spanish La Liga tugenda kulaba timu ya Levante nga Samba Rio Sociedad ate tulabe timu ya mwali mu Serie A timu ya Empoli nga Samba ne timu ya Inter Milan tutunulira ko timu ya Inter Milan ubogenze ku kimeza na timu ya Inter Milan bweti elimfu ekimanyiddwa nga ekyo kubiri na points ziri 75 yakasamba mpira 35 asolowoza mu konti nga AC Milan yakulembedde ana points 77 banafa manyidwa nga ba timu ya Empoli erimujufu ekimanyidwa nga kye 18 na points 37 bajibanja goal 19 mpira 35 jisobodo okabika bwetyo ezanya andoza mu konti ompira goal nako olwalero yinzo okulabika anti bwetyo ategujibererera mwangu nakamu naketondo atugenda kulaba timu ya Genoa nge samba timu ya Juventus abotunula mu konti timu ya Genoa abwete elimfo ekimanyiddwa nga ekyokumeka elimfo ekimanyiddwa nga abwete ekifo kya 19 timu ya Genoa elimfo kya 19 timu ya Genoa elimfo kya 19 na points ziri 25 otunulira timu ya Juventus elimfo kya 10 na points ziri 9 mpira giri 35
Ntibutunu ya timi ya Napoli ili mfecho kusatu msinga point yemu oboli yao. So kumurudi kuno tuandila pa champion wa wangalia italenga mlala walimu seri A nga si Juve nta si. Tuandila pa AC Milan kumutu taluli wakati wa timi ya AC Milan ne Inter Milan. Kula pika nipetio ani atuala chikopo kali. Walimu kuangalia German wetu tukena kulaba timi ya Bunkam wetu yunga Bunkam wetu yunga zanya ne timu emanyidu anga ya Armenia ya Armenia abotunuliamu kuchimeza timi ya Bunkam ne timi ya Armenia timi ya Bunkam wetu mfecha kumi na babiri na points ziri makumi ya satu mwenda atenga bana kufamanyidu anga wa timi ya Armenia bali mfecha kumi na musambu points ziri makumi abiri mumusambu mpira makumi ya satu mwebiri asondo uza mkonti yononga alimu relegation zone oyinzo kuboli yao okuluza mukonti mpira ogona kulale ogwinza okulabika tweto gumukulako kale atugende ku weekend kunako lwo mukage mpira jiliyonge natandika mu pakazi bandwanga eza Barclays Premier League abwati wali mugwanga limandwanga eri abongereza Brentford betegena kusamba Southampton atenga timu ya Burnley samba Aston Villa atimu ya Chelsea ne timu ya Wolverhampton bwetu bakanyo msayi akoko tunula muko mpira timu ya Chelsea ne timu ya Wolverhampton abwati ngaba bayimindo mutendesi amanyidwanga Thomas Tuchel ndoza mukonti Thomas Tuchel ngagenda kwa kandi kwetu asisinkana asamba abwati timu emanyidwa nga ya Wolverhampton bakanyo msayi andoza mu konti timu ya Chelsea mchifo echo kusatu apo nsinkaga mukaga timu ya Wolverhampton mfo cha 8 apo nsilima 10 na mwenda na hiyo mpira guli sofane uyinzo kulaba nga timu ya Wolverhampton yeno linenge lije chuka chuka mu obaje je yefulira mu kitinge mbazi abwati ne tandika okutigomia banne bayo so ndoza muko ati mpira ogona yenchagwa de timu ya Chelsea kwa kandi wetu egwangu na timu ya Crystal Palace samba Watford atenga timu ya Brighton bwete samba timu ya manyidwanga ya Manchester United mpira ogona kubera kusawe mu kitundu timu ya Manchester United teyimiride bulungi RBS babi kutuka ya denga ya wangu do mpira gwayo gwa subudo kwa kandi wetu gusemba timu ya Liverpool ne timu ya Spurs gwe mpira gwenzo kulowoza konti gugenda kubera mpira gwa lunaku match of the day ndoza mu konti ya referee manyidwa nga Mike Oliver abati yagenda kulabika ndivyo yagubera mu wali makati wali ku Anfield kubabo tunula muko timu ya Liverpool bwetyo elimfo echo kubiri kulabika ndivyo embera nga kwetambula mpira ogusembyeyo ndoza mu konti timu ya Liverpool nga bwetyo esamba ne timu ya Spurs gwazikira go za libiri kubiri atenga timu ya Spurs ibetyo mpira omulala gwa semba season ya 2022 mugumu timu ya Spurs abwatyo mpira jombi te ya wangu la muko mpira ya denogumu akubogwa soka timu ya Spurs nge chadde baji kuba 2 yemu ate timu ya Liverpool bwe yachala ne kuba timu ya Spurs gozali 3 abwatyo kwemu so loza muko ati mpira 5 gisembyeyo aba mpira ngabo kage gisembyeyo abali namu amaliriga mulundi gumu timu ya Liverpool wangu deke mpira 5 asondoza mu kuti mtendesi amanjuanga Jurgen Klopp mbatu yinzo kwa kandi kwetu nga yita Valencia be Valencia nga ba Roberto Firmino ba Fernandinho Valencia nga ba Sadio Mane ba Mohamed Salah doza mu kuti mpira gubasu boloko kwa kandi kwetu babu jamu ekirunji naye katulindirie tulabe mutende samanyidwa nga Antonio Conte nga ita Valencia benga ba Son Min ita Valencia nga ba Harry Kane about to kwa kandi kwetu abuli kimu akikwasaganya bulungi nyinyi dala kwa kandi kwetu atisi mpira gona ku rwa sa olumkaga abacho aguangula tulabe ekidako kale nga uwe mbwao ngenze ku mugwangala Spain Mallorca samba timu mandwanga ya Granada atetuko Bilbao samba Valencia Cadiz samba Auche Celta Vigo abati samba timu manyidwa nga ya Deportivo Alaves atenga Rio Betis ya samba timu ya Barcelona walimu kuangalia Serie A Italia Serie A Torino samba Napoli so Sauro samba timu ya Udinese atenga Sampdoria agenda kuchalira timu manyidwa nga ya Lazio atugenze kumugwangalia German FC Cologne baada acheza Wolfsburg atenga banafa manyidwa nga ba Freiburg basacheza timu manyidwa nga ya Union Berlin atenga banafi aba manyidwa nga ba Growth Sports bote basamba timu ya Borussia Dortmund atenga Hoffenheim bote samba timu manyidwa nga ya Bayer Leverkusen atenga timu ya Hertha Berlin atamba ne timu manyidwa nga ya Mainz 05 mwalimu Ligue 1 mugwanga ya France tugenda kulaba timu ya Brest bote inga samba timu manyidwa nga yachi ya Strasbourg bote ugenda kulaba kandi bote kitambla mukwano gwange gwe kulaba ku Adonai TV okulaba kandi bote ogoberera buli ekigenda mu maso kale kulunako lwe Sunday mpira
kulabika ntibwe tujisambibwa abwe tujige na kulabika ntibwe tujinajyo jijiri minji nyo akulabika ntibwe tulaba ani yani atimu osazige na kubera 12 atugenda kulaba timu ya Arsenal ngesama na timu manyidwanga ya Leeds United kubako tunulamo ko ano abwato timu ya Arsenal ne timu manyidwanga ya Leeds United abwato kutunulamo kuchimeza kulisi kavana timu Chris Cavanagh beto yagenda kulamula ompira guno atimu ya Arsenal mfo chakuna ana points zili kaga musatu yakasa mpira 13 mwena atenga botunu lamu ko banafa yamanyidwa ngaba timu ya Leeds na baba akasa mpira 13 mwena abayo te baba anjiba goal 13 bali na obone 13 na ikitegeza bakulukutira mu 13 atewe kanganga baba kubi enya baba no enya bazagala nyo aso tewe kanganga timu ya Arsenal ebagalamiza egozi wera dala nya aso ndoza mu konti omutendesi amanyidwa nga abwatyo omutendesi wa timu ya Arsenal omutendesi amanyidwa nga abwatyo Mikel Arteta abwatyo mpiro gondoza mu konti ajja kusoboka bika ndwete at least aluana nnyo okulabika ndwete aguwangula kuba tumulabye nga agezaako kuwangula kuba timu ya Leeds omupira ogusembye era timu ya Arsenal emukwata ne mugalamiza goal zaali nnya kuzikwemu ndoza mu konti emipira egisembye empira giwera ddala ena timu ya Arsenal ne timu ya Leeds timu ya Arsenal esobodo kuwangula ke empira giwera ddala 3 atenga omupira ogusembye yo abwatyo omupira nga bakola amalili aga 0-0 timu ya Leeds waliwo wakati wa timu wakati wa mwaka gwa 2-2 asondoza mu konti ya Leeds ngeri awaka abantu nasubira kwa bigani bidyo kola malili agazi ozino timu manyidwa nga ya Arsenal asondoza mu konti mpira gonda ko lwe sande atimu ya Arsenal chajiwa mpira ogu kusubira kwa bigani bidyo guwangula akola bigani buli kimu akitambula malidadi sana nyini dala atimu ya Leicester City ne timu manyidwa nga ya timu ya Everton andoza mu konti atimu ya Arsenal nga evudao anetugena ku timu ya Leicester City omlenza manyidwa nga kuraga Paulson wati yagenda kugubera makati wali ku King Power Stadium abwete mpira ogwebwendo kulapika ntwete ogubera andoza muko antimu ya Leicester City ne timu ya Everton atugenda kulaba mutendesi Brendan Rodgers ne Frank Lampard abwatyo ani asubulu kulapika ntwete amega munne kwabo tunula muko mpira ogusembya timu ya Everton ne timu manyidwanga ya timu ya Leicester City atimu ya Everton esubudu ku okola yakola amalili ne timu ya Leicester City agaliga MM abotunula muko nti mpira juwera dala energy sembyeyo oba ebiri egisembyeyo ajo jibade ja amalili gagolo emu ku emu ekitegeza nti babadde beteba atenga ku mpira energy sembyeyo timu ya Leicester City esubudu kulapika ntwete te wangu lawi uko mpira ya denogumu atimu ya Everton esubudu kwangu lake mpira ebiri ekitegeza timu ya Everton echali na enkizo nene akumti ku mpira guno akulabika ndibete wangu la timu emanyidwa nga ya Leicester City so abalenzinga ba Jamie Vardy abwetu tuge no kulaba Griezmann bani ngabageza ako kulabika ndibete bali Charlison ndibete omu Brazil oyo Richardson abati ngabageza ako kulabika ndibete bali wana okulabika ndichichi achibasubulo kulabika ndibete bakola mpira guno so tugenda kulaba mpira guno guli ku kulia nokomba S1 so ndoza muko timu ya Everton ngate yimiride bulungi ku kimeze kimanyidwa nga echa Barclays Premier League abote bali mukulwana okulabika ntwete tebasaluwako bali mfe kimanyidwa nga echa 18 Frank Lampard ntwete ayagala okulabika ntwete takola abote oliko de yokuza yo timu ngabate yakajega tako ngabate abade wetwala bya kumulenza manyidwa nga Mark Wayne Rooney abote bayaziza timu ya abote banafe abati mu ya Ndunde wali wansi asonduza mu kunti ngale mulenza manyidwa nga Frank Lampard ayinzu okulabika ntwete alwana nyo atasubula kulabika ntwete timu emanyidwa nga ya Everton tekirira wali wansi kwa points zili 13-2 ku mpira 13-3 ajasubudde kwa bigani bwetu asamba twamulabye nga akwata timu ya Manchester United nadigala miza enkota yabade ya gole muku 0 asondoza mu kunti omusajja mukuru amanyidwa nga abwati Brendan Rodgers ayinza okugwa mu kawunye mu akati mu emanyidwa nga abwati ya Everton timu ya Leicester City ni mkocha 10 na chimu ku mpira 13-3 jesubudde kwa bigani bwetu zanya ena points ziwera dala 12 abantu bajibanja egolo ziwera dala mukaga asondoza mu kunti mpira ugo nagwo agujja kuba munyuvu nyini dala nga timu ya Leicester City egezaako okulabika ntwetyo irwana ne timu ya Everton atabaji wangu la Norwich City agenda kuzanya West Ham to West Ham mukou abote bamukubio ompira ogolo ya abote nga bamujja mpaka zimandwanga za Europa League abote ndoza mu konti mpira ogona gukuja kwa mulunyi nyo timu ya Manchester City agenda kusama ne timu ya manyidwanga ya Newcastle United anagogwe ndoza anti timu ya Manchester City abote inzo kuleta busungu bwe yavudde ku timu ya Real Madrid abote ndoza mu konti mpira ogwo atenga ne chikope chetaga echa Barclays Premier League ndoza muko
mpiro gwe eja guwangula bulungi nyo timu ya Manchester City. Timu wali mugwanga limadwanga ya Spain bwate Spanish La Liga abantu ndoza mu konti timu ya Getafe Nerio Barcano Getafe eja kuwangula mpiro gwo na Valencia abantu ne timu ya Sevilla abantu timu ya Sevilla ne timu ya Villarreal anagoje guli timu ya Espanyol Samba Osasuna atenga bana famandwanga bate ku Madrid bate bagenda kusamba ne timu manyidwanga ya Real Madrid eno nyinzo kujiita Madrid Derby aba okulabika ndwe tibulichimu bwichito bwichitambula abo tunula muko nati bwetu refali amanyidwanga siza sato akuba mugwanga dia Spain bwetu yagenda okulabika ndwe twala chi alamula ompira guno oguli wali ku stadio na Wanda Metropolitano abati okulabika ndwe embera bwetu bwetambula bo tunula muko ku chimeza atimu ya Real Madrid sako ne timu amanyidwanga head to head kanatandikirao abo tunga bazi basinga na timu ya Real Madrid bwetu mesubodo okulabika ndwe ompira ogusembye yo egwango de goza bade biri kuziwo atenga banape abamanyidwanga bati ko Madrid bwetu mpira wa kumipira na ejisembye yo timu ya Real Madrid esubodo kuangula ke mpira jiwera dale 3 atenga banapa bati ko Madrid bakoze malili ngagoka agabade gagolo emukwemu sondo wozamu ko timu ya Atletico Madrid na timu mandwanga ya Real Madrid mpira ogugwinzo katika bwetu nago gubera dala munyuvu nyo nyini dala timu ya Atletico Madrid na timu manyidwanga ya Real Madrid timu ya Real Madrid egeza ako kulabika bwetu erwana nyo okulabika bwetu chikopa cho mulundi guno echitwala akubabo tunulia mu konti mipira jili 37.9 points zili chenana na mwemu akine chipe chikopa olwedde abo tunula mu konti timu ya Real Madrid ya chitwala da ya denga ya chitwala danga telina nyo chenonya oyinzo kuluza mu konti ja kukiriza akulabika bwetu kubwa omupira oguluna ku olwa le oluna ku lwe sande timu chipe chisoka timu ya Barcelona mfecho ku points kaga mukaga timu ya Sevilla mfecho ku 7 points kaga munya atenga bana famandi wanga timu ya Atletico Madrid bani mfecho ku na points kaga mwemo atenga bana famandi wanga timu ya Levante Deportivo Alaves akona timu ya Granada bebali eri mu relegation zone akulabika bwetu embera bajitambuza mpola mpola kale abati yemu kumbera eri wali mugwanga emandwanga eri ya Spain bwetu okulabika bwetu emipira ngabe jigenda okulabika bwetu jitambula weekend eno kale nga onga tuvuddewo ngenze ko mugwanga emandwanga eri ya Italy Serie A aspezi abati ya Samba Atalanta Venezia abati ya Samba Bologna spa time emandwanga ya Septanta time emandwanga ya Seretanita na bwetu yagenda kusamba time emandwanga ya Cagliari Sampdoria Verona asamba time ya AC Milan mugwanga emandwanga eri ya Germany Frankfurt bwetu yagenda kusamba time ya Borussia Mönchengladbach Gladbach atenga Bayern Munich bwati asamba nya team emandwanga ya Stuttgart Leipzig bwati asamba Augsburg atenga ali mugwanga emandwanga eria France team ya Montez bwati asamba na team emandwanga ya Lyon Angazi asamba team emandwanga ya Bondex atenga Cremonte nga bwati asamba Montpellier atenga bata famandwanga aba Reims bwati asamba na team emandwanga ya Rennes atenga Lorient bwati asamba Olympique Marseille PSG asamba na team emandwanga ya Toulouse team ya PSG bayinzo kutunula muko no lowoza anti team ya PSG bwati ongezanya na ya Truths bwetu gompira guliko kulia no kombe sowani alwenso nganti timu ya PSG soko kwa bwetu bwetu yagala kuongera kula ganti yebingwa ugwanga limandwanga eria bufaransa akwabo tunulira ku chimeza na points zili nkaga mu mwenda mpira jili 35 aluza mu kundi mpira 35 ibulayo emipira ejiwera dala mpira jilinge 3 yagala kula bikanti kwetu era ganti ya chikopo te yachitwalide mu bubi chikopo yachitwalide mu manyi kwa points zili nkaga mu mwenda ladha nkaga mu 5 ali mfecho ku Olympic Marseille ate ali point zili nsambu mwenda tebachi alina chebaza bana pa batimu ya PSG bawa ngulo mpira guno atimu ya Toulouse bweti ni mfo echimanyidwanga abatu eche 17 points zili 13 mukaga bambanja golo 14 mpira 13.5 asoroza mu konti mpira golo nako olwa sande ayinzo kutabanyo na chamancha ayinzo guko la mundoza mu konti abalenzinga ba Kylian Mbappe ba Lionel Messi abatu abalenzinga ba Di Maria abalenzinga ba Neymar na Dos Santos Junior bayinzo kulabika ndibeti mpira ogo mbagweta gramo nebita kataka bwetu okulabika bwetu embera bwetu betambula mukwano gwange okulabika bwetu otulaba ko ano kutugoberera ku Adonai TV so ye mukumbera nga bwetambula mpola mpola olwakadde munzikirize nkume wano ebidala tujja byongera ku kunaku le balaza abantu okulabika bwetu tutambuza mpola mpola nze kabalasi omulasi balasi atanda malasi wagasi na kashi abantu mustambiye mye mizanyo nnaku lwalero nnaku wa kutano anzinziru senzizeyo wali abantu enamataba okulabika bwetu nyongero kunyumirwa emotoka zempaka abuli chimutu
ndiye mfufunga wetu watu etaze. Wana famanduwa angaba kasao cosmetics baku gambati vyo kwe unda vyo na. Aso kukabika ndipo yetu ogenda yosu mwe kukabika ndipo yetu opifuna. Atenga na wana famanduwa angaba divine distributors. Baku gambati gendo ufune akasera kaka divine di akakuvere mu kapo yetu kukabika ndipo yetu okemisa. Mkoze ne mkanda ange Martinov Martin apati o Matrokovic Matrolirev. Watu ukulabika ndipo yetu embera ngaba waji kwa saganyi alina amanya manji nyonyo nyini dala. Kulabika ndipo yetu waliwe ne dala libangami wana kumacha asijia diogera kumande monsijuki zinjadiba gamba kunaku obe mande na yenga kwe chitu ne muganda wange wamala gamba atia kulabika ndipo yetu embera ajitambuza bulungi nyo kulabika ndipo yetu sports crew yona anjitumideko nyo mwebali nyo mwebali dala chukwa saganya muganda wange Frank Mugerwa walimu ka morning show ate ne muganda wange amanyidwa nga Benoni Kamalu gambo tia mwebali kubikwa saganya asako ne Semakula Yusuf mwana wechagwe nze Kabalas katusinkane olunaku olwebalaza mwebali bulungi mweraba.